waliwa inzo gamba eh kakati omuntu ngabo agende dogo likole chitiba kulimba wallahi dogo likola dogo lyolaba Allah aba ya take bat bino kuteba ngana ebuna akere nchana ogamba Uganda kurenizi egenda kuba Rwanda satwem nogena mu betting omanyi mwajemede Allah ne mutuka nokujja muziki nga mulilo papula ba betting neki agenda bakola mumukira mu betting mumukira mu tikinga anida eno wanukati PSG wanegobaga a neka kati ono tomuwa kubanga omusanyi wa manyi talimu oyo yabadaga kadi olina kasasiro gwomanyi mutwe kale kuba redi yabafudde kuba AK-47 tonafuna kya kuyiga gwe muba oku sports betting omuntu ategera aberawo okubala ganti no muli balalu mutuse no ku betting embwa abantu ba sports betting ali basama embwa ziduka eyo yange eyo embwa otegera embwa muzi betting amma musibe embwa naye webukere ncha osa abantu mpaka wotuka kubana eri muntu ayingira shiriki nafuna mirembe ebintu byekisawe kyekinasi golabanga ebyakola teri bikola bwe byakola lwachi toyina mirembe otebenkedde bwikyango genda basobe kinaso otebenkedde buli kaseera tebako ate teri omusawo wekina omuntu atava mu shiriki yirisi kufuwa mindi wallahi tafuna mirembe buli kamwa bakatia nekisikirize kya kitya mwinzo kwa mtambala no muntu omushiriku budde bwa misana esina mama nyanzita misana ninga kisikirize omushiriku bwati omushiriku okumanya tategera abera bubeza awe njuki nejja ha obanno bano bava ha ayayaya mama sumaya dero sando bado fumbye kilo mekanga tata tata wabana ngeza bulijjo fumbye kilo mbili enjuki eno stadium yongerako kwata sente yongera kayo kusatu bano walwa bagenya abajja ugenda kulaba nge kuingira mu ha masuma ya nedde sente zilete gula basmati bano ndoza beranda ni enju cheri kubyayo werogoza we were kanya omushiri kwabera bubeza obulika kuba ngakwate simu ye na malabera mu duka na male na kubiringa takoze ni waitawo omusajja nga yamba ready yenna people power ready baba wakaede na chika satu ni waitawo omulalo omukazi nga naye yamba ready na waitawo nakana katonga kamba ready nga jaisim halo musawo kale musawo manyi mazina kubiringa sikola neka akati yamba de wano manyi nzenkera sabiri kuduka mbadde ndiyo ni waitawo omukazi nga yenna yamba de bimyufu ne waitawo da chika satu ni waitawo omusajja nga yamba de bimyo ekinne unyisiza ne waitawo nakana katonga kamba de bimyo ola babuli jungu gamba kati watu wedogeri abantu bali kubyawe weraguza beri bange dogoli kola president Museveni yakamala kubufuza emyaka 3 mwe 3 agenda kutula 3 mwe tugenda kuyira 2 2 mugumu omanyi mugenda mwe yogeza funa bufunyi ndaga muntu tumulize olinge yakole ndagano ni Allah mwize musobera goli nenda kale oba muzifuna muzifuni leo nafuna 10 naye yakafuga emyaka 3 mwe tari kubusa busa mu president Museveni bakulembera abo opposition mwe bali era banji atono mu kibuga muri 99.9% kubanga ona yakimanyi pe muwagala kicho chakimanyi kati mwe bembyogera muri bantu batufu asatu musatu abo opposition banji mwabo muri mwabalogoro wakite bamuruga obeddogo likole bamuruge nno naveko bamuruge kubanga dogo terikola kubanga kulillahumma malika limuluki tu util muluka mantasha watanzi'u limuluka mimma antasha watu'izzu watudhillu ona bakatolu mwa mali mu parliament ndo bakama tino kubera mu parliament bitabo qadar katolu bwa mabwo munyiganyi gano mugamba watula sini ya fo agama anti yajitula nena kuzine mpapula temuzikola sili ku university of nasarodi mateko eno si university of nasarodi mwina bya mutakola mwe ba minister ba mekaba li ba minister nenge mpapula zali ko za balala nenge yakoma mu sini ya tu katolu bwama bamubuza neka tubulire ba obbi bali rudani ba ogibonna bonna bafa iiba bonna bafa batia ni ali mu parliament tebina nkwaso na mpapula ekyo Allah kye yamuandika ku ekyo Allah kye yamuandika nabe kibaga bitibo badu Allah kye maliriza nacho Allah yawe kyo kula bila ku bantu abakola shiriki na gamba daraba lakum mathalan min anfusikum
yawe chokula bila konga chiri mufe muze na we mbantubona agamba Allah agamba Allah halakum mimma malakati aimanukum abange musima mwagala abakozi bamwe kanchifunde bwetu abakozi bamwe ba house boys namu abachala ba house girls bemukoze sa abakozi bemuje walango mukozi sa muntu wa wansi halakum mimma malakati aimanukum nga abakozi abo mwagala abakozi abo mishurakaa nga bapatinazi bamwe fima razaqinakum mumali Allah jiyabawa nga mujishalinga na abakozi wa demokozi nga ankuwa chokula bilako mumali Allah mujiatua mulimu abachala ne Allah agamba nga mbachala abo wabela kone mchala we nakusatu ne houseboy nakusatu mbuliri waduwa chaga lecho gomu kazi osima okubela nga house galo gowaleta wabela kone balo bwobera kone musonga zo bufumbo mbuliri bwomalango ita house galo jangu nawe yingira okisima echo gwosima omukozi musharinge naye kale ne basaba satu kusatu nge naku mukaga singa mukyala wajanaga haji tatabudala badde nsaba omukozi ono wallahi omwana alunze nyente atukoledde nye emirimu naye mu weekend namba kasite naku mukaga mbera nawe mbuliri nsula nawe kale kuna kuno lwo musambu kambere ko naye mbuliri na, dakikana taina chajja kunkola oyinza go kugiriza naye omukozi kadi omukozi nebo mu amukazi wo taina nero akubena kuzinegerje mu inebizibu ebingi je muri emirondo ne mwanyi babatwala kubanga abakazi mu muloza anti sente ne sebyo ne kwa yinzo kukiriza bero gamba mama tuma wabo omukozi bwe bibitandise ave wano gwe yinzo kukiriza okusharinga omukozi na no mukyala osobola kale omukozi tumuveeko era Allah gamba fa antum fihi sawa takhafunahum kakhifatukum anfusakum kadhalika nufassilu alayati liqaumin ya kale omukozi tumuveeko omukyala najja nagamba atasuma yamba densa bamba dentesa bulijjo gamba nti noli mukulu oyo yakuleta mu kibuga ogaggawalidde ku ye ne mukulu oyo mba dentesa olw'okumusasula kale kansuleko naye mbuliri jasi olunaku lumu oyinza okikkiriza mukulu wo mwenna muli bagagga mukulu wo just mukazi wo mumuwe mulunaku lumu abeereko naye mbuliri just katono nnyo omukazi agenda kudda oyinza okukkiriza oyinza okukkiriza gwe osobola musobola emite muginyenye mwogera nage kikkirizibwa musobola anyaga amu nasobola Allah gamba takha era oga wabane da mukulu wange babe mulete waka otadda ogana naye abange to olaba tokkiriza kusharinga mukazi na mu awamu nekyo mukazi gwotatonda necha mbusilamu kumubira olaba Allah jalla jonyini sena ali wafe okubera nga agattibwako mu magezi ko olaba ali wafe okubera nga agattibwako kyagenda okukola gwokimanyi olaba Allah ali wafe olaba muntu akwana bukwanyi muwala kuno kunassa mu kibuga nga nuna kyamwogereza mukwana naye n'amala amulaba n'abalenzi abalala bwe batuukano mu woteri ya mutabani wa Haji Mutebi azomuwa ku nkoko naki byamutani nedda Maria munze byo sibyagala sente zange nkuteeka mu nyingi neka tinakulebe n'abantu ku kya mutawazi alekanawe yabo be brother nedda nedda nzia umanyize nino obujja bungi kati nno kale nsonyiwa nze naluli nakubira simu nga kolo waiting buli kasero boyogera nani kale engeri gyoteeka omukazi tonnamuwasa naye owulira abamukwana owulira ofa ate gwokola shiriki miskini olaba tuyagala kugatta gw'omuntu olaba Allah ali wasogatti wako olaba Allah ali wasogatti wako kyagenda okukola gw'okimanyi rabbul alamin jalla jalaluh kyagenda okukola okimanyi nabekyo baga ebitiibwa baddu ba Allah jalla jalaluh abakyala abakyala mususe abakyala abakyala naye ebisa bibaluma katono naye omuliro guluma ebisa bibaluma katono naye omuliro guluma mwe mugirenga temuva mbasawo bakinnansi muwangalira mugiri babu n'obukaaya ne mwe abasinga okukola shiriki tolabona munnamwe senga kulannama weewuunye abasawo ab'ekinnansi bagwera akakadde nene bagamba omusiraamu yabatukulira ekyo kitegeeza nti abasiraamu be basingamu obungi kyokka omusiraamu senga kulannama musiraamu bya obukulu abujja ate ku musiraamu Sofia ate naye abukaaya niragamba anze nine ejjembe ery'amaanyi kakati n'ogamba abasiraamu mwemwe bwe muzanyirako temumumanyi Allah nakutonda nga kujja mazzi ag'ekyama nakwenkanyankanya nine bukeerenca n'ogenda ew'ebintu ebitategerekeka
mbulubare wane mirundi ya mekaba sobe chinansi olabe nkuyege tamaiti zige na nezigwa kusabu neziri ya neziri kuba kutaka nga majinte geru anyeko ziri ya nkuyege neziri kuba kutaka gojo gende olaba mufano mchibuga nga muli mutaksi mwena muli ba Uganda mbumugenze mulime bijabya mwe mugenda munyumya muli mutaksi motoka za mwezo byonyo mazise mugenda munyumya munyumya mwena muli ba Uganda mutegera nimutuke waka nimutuke waka umuna mwamu ndevako bazukuru ati nafule dobozi ne mwene mfuka mira sebo jajja ne mvute na yenu bazukuru jajja bana jajja jajja bazukuru ebintu bitambula biru atuse mudiro gwe ajeye ko ese kirobozo omukubo omuggo olabo bebitabirikirawo nyo munafule dobo mbwempewo ziri nye mpewo ziri ludawa mpewo zimuli nye simaya kakati bogerera kuye bazukuru afusise dobozi alingo mladdo wechifuba ne mvude no na ye atusa wombo bimuli nye wejo mkubo omugo ulebo bataduke bantu mekaba sobe china sobula debuge na nebuba kuata na atende waliwa na jate mduwa yuri chizunga mamuta deke chupa atenga agabe noga adere noga nunabu nena womutu kwa tegera nabishu wa gebiti wabaduwa Allah jalla jansa wala jalla jampo kutena mabu kutegera Allahumma abanga atujimu shirika akulu kawli hatha an astaghfirullahi li walakum walisail muslimina min kulli dhambi fastaghfiruhu innahu walgafur rahimu wahu walbar rahimu.